Tugatandise n'abafamire abatuuzizza olukiiko lw'ekika ne bagoba owooluganda lwabwe ow'emyaka 60 eyazimba ku luggya nga bamulumiriza okusamira ate nga bo ng'ekika kyabwe nti basomye ebitagambika. Bagambye nti ono yaviiriddeko abawala baabwe okudibira ku luggya ewatali musajja n'omu abagambako. Abaali abafumbiddwa ate obufumbo bwadobonkana dda, so nga n'abato ebyokusoma babivaako dda, babajeemera dda. Abooluganda basobaganye ba ku kyalo Gangama mu Nazigo Town Council mu disitulikiti y'e Kayunga, maka g'omugenzi Kamusini Mugondi eyafa emyaka 2 egiyise. Wabwa gye yamutwala mu nnyumba abuggyemu, abantu baafa lwaki abamalako emirembe. Kulembeddwamu omusika wa Kamusini nga ye Friday Mubale ne balumiriza omwana wa Kamusini omukulu Muwanga okutandika ebikolwa eby'obusamize era ng'aleeta bo bye bayisa amayembe agasumbuwa abaana n'abazzukulu. N'ebyawongo bye anoonye gy'abitwala, ffe tukooye okusiraana, atusiraanyiza kimala. Basoose kugenda e Bugwere mu disitulikiti y'e Palisa ne baleeta omukulu w'ekika nga ye Muzeeyi Mutwale Bibuya alamula ensonga era ono abakakasizza nti mu kika waabwe tebalina lubaale gwe basamirira. Omuti ogwo mazima sinze nasimba, amaka ago yasooka mu maka omwo Bulaide. Mubala agamba nti abawala tebakyafumbirwa, abaali bakola emirimu gyagootaana ate abato mu masomero tebabandalayo nga bonna babissa ku Muwanga. Tufiiriddwa abantu, abaana bange buli atuuka mu P7 okukola ebibuuzo alwala, siniya 4 alwala, ebintu byogera ye. Ebintu bino bikutta abaana bangi nnyo nga bava, abamu bava mu bufumbo ne bakomawo ewaka wano. Bwe bava mu bufumbo nga balemereddwa ng'ebintu byogera ki, abasajja ne balemera nga waaye genda ewammwe tulemereddwa oyina ki. Ebyekika tebibakkiriza nga bya kika kye biyinza okugaana, so oli agula ebintu bye tebyagala muntu kubeera bulungi. Nga bakyali mu lukiiko waliwo abawala abafumbirwa abazzukulu mu luggya olwo abeefudde abalinnyiddwako ebyawongo era abafamire ne basalawo bagobe Muwanga ku luggya n'ennyumba bagikoonewo. Mwami Muwanga mumumanyi, ebintu bino ye yabikola, batawayiriza banne. Era aveewo tasuubiri. Muwanga yeekandaze n'ava mu lukiiko lw'ekika nga bakyateesa ng'awakanya ebisaliddwawo, wabula omukulu w'ekika n'amunoona nga bwamuwooyawooya. Gambye kubeera wendi gwe sirika, beera mukkakkamu, abantu baleke wamulaba gwe beera mukkakkamu. Mulumiriza n'okusima obuwangwa bw'abakadde baabwe abaafa n'abuleeta mu nnyumba mwe bagamba timwakolera ebibye. Agenda bakozesa musawo mu nnyumba. Basazeewoko n'ennyumba ya Muwanga ave ku ttaka n'omuti ogugambibwa okusimbibwamu. Emu ku byawongo bagusime, wabula ekire ky'enkuba ne kijja era basoose okukwata enkumbi ne bazissa wansi. Enkuba ng'ekedde, ssentebe w'ekyalo Yafesi Kiwanuka atuuse n'abatuuze ne balemesa abafamire okwonoona ebintu bya Muwanga era n'abasaba bakuume obukkakkamu. Nti ebintu bino ebyakalogo kalenzi twalibadde tubyewala kubanga tebirina kye bitwala mu maaso. Kati famire ng'eno etuukiddwako ebintu bino egenda kweyawulayawulamu. Omuti bagusimye ne gugwa ku ttaka ne baggyayo eccupa n'akasuwa ne bagambye nti Muwanga mwe yateeka ebyawongo ebyabonyabonya. Muwanga yeegaanye era n'ategeeza nti kitaabwe ng'akyali mulamu balina ebyobuwangwa. Bampayiriza era wali twali ffenna abantu aba n'omugenyi omukodomi wange taata n'asimba ebintu ebyo. Sawulo Wookulira yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Ate President